buli muntu akoze fujjo lye ayagala totasobola kukolera mu bukulembeze obulala ayagala n'avuga boda boda nga ayite eno owobugombe n'ayite eno owokuba nabba nga bwakola ki nalyo lyo ddembe ssebo ekyokuna wabaddeyo ddembe ly'okulonda dda akalulu bakabba naye buli omu neyeesimbawo bano Bobiwine ono teyandibadde ne passport emyufu atambula n'okuba nti eddembe ly'okulonda likoze ki weriri omuntu osobola okwesimba nibakwangula naye ng'okoze ki nga weesimbeewo Bobiwine asaba yonsabe bagimuletera bagimuwa ng'ateesesa ne Museveni mu baatuula eggulu mu baraksi nibateesa nagampa mu passport emyufu era baamuwa omulimu mu ESO external security organization banange Bobiwine mbega banange banange bade simanyi twari omuntu asobola okukola obwambega obulungi obuteredde n'abukolera Pulezidenti Museveni n'atereera okyo nti Pulezidenti Museveni kati akuza obubaga ng'ayambadde white wali omulabyeko ng'ayambadde white nga Besigye ye leader of opposition kakati ayambala white akuza obubaga agenda ne Janet enkofiira kati bombi bambala nkofiira ye ne mukyala mpanvu bweti nene bweti bajama ne bakola bwe bati ne banyenya namu bonna bakwata emigo muwalawe kati abeera mu nte wali okirabyeko banaye Bobiwine akoledde Museveni era tuwakyali kati kyama kyonna ekikwataganye ne opposition ne muntu ekitatunatuuka ku Museveni bane Museveni yeeyagadde era yazze buto kati abuukaga n'amazina gankolege tuzinagano ag'okwesongolagano gaabuuka kati wamulabye omusajja banaateredde naye ngaebyo byonna yatuula ne Bobiwine okumala essaawa ezo nga bali mu bolakisi eggulu tubuuza Bobiwine n'olwaleero tubuulire bisi byo mwateesa ne Museveni tabyogera n'olwaleero akugamba ngenda kwesimbawo naye ng'akimanyi tewali structure yonna esobola okumuyisaamu ye kyayagala alage ensi yonna nti Museveni tabeerako yekka naffe oba opposition bulijjo tukola ki twesimbawo kaati Bobiwine kati bukakafu kibwa owesimbawo n'ogaa nti osobola okuwangula akalulu bwebanga luli ku luli abantu kyenda baakwatibwa ekarangala abaatuuka ku lutalo baali nkaaga asatu gona gaaragawa mu nyanja ebyennyanja byabali babasuula mu nyanja naye Bobiwine yakugamba sifaayo badde mu bakwate n'okola firimu n'oyambala borobotomu n'ogenda mu amerika n'owangula engule eyo engule gye twakutuma nze Bobiwine sibundinaako buzibu naye eyo yengule gye twamutuma yengureyo tumuyambeko sokolinde sisobola kutuula ne Bobiwine olw'ensonga engeri gye yatuula ne Pulezidenti Museveni boogera ebintu ebyama byesaamanya n'okutuusa katabyogeranga sisobola kutuula ne Bobiwine yafuukira ddala mutujju oli yatunda struggle ali bibye kati ali mu kulya lya sente zo Bobiwine kyagulanye sentamu mutabani wa sentamu gwesimanyi jajjaawe era nawe toyinza boogera yadde basatu gwe kaakati genda olye sente zo zirye tambuza ebintu byo mulye sente zo obuwumbi mweka mubakuwa kola obwambega bwo tuveeko bannayuganda tuveeko musajja gwe tuveeko Tugume ng'olimba nnyo nze ate nimba nze nimba ki opposition eriwo yakiwa nze kubuulira gwe eyabesigye yali yawaakiri muko besigye lewaakiri muko musajja mukazi yamuleetedde bino byonna omukazi olw'okwagala nnyo omulimu yagenda ne bamuwa ebbaluwa n'agenda eri kakati naye yeegata ku b'ebisiyaga oba okitegeera yeegata kwabo era toyinza boogerako nga windi byanyuma waali ky'ova olaba mutabaniiwe ayambala bino obuleega biki by'abakazi besigye tayinza kwogera Besigye bamuziba omumwa naye Besigye yali musajja naye ng'atatandisa okutalaaga eggwanga atalaaga eggwanga yeewumuzeemu atalaaga ku lyaki ye tawumula myaka emeka nga weesimbawo Bobiwine wuuyo naye omukubye tujja kufuna omulala tugenda kufuna omulala agenda okujja waali katonda ategeka Dawudi nga temumanyi nti gyali abantu bali temumanyi nti gyali naye nga Samweri yali kabaka ng'abantu balowooza Samweri yeeka asembayo naye nga katonda ategeka Dawudi era amala n'amuleeta katonda agenda kutuwa omukulembeze agenda okutwala ensi eno mu maaso agenda kutuusa mu nsi ey'amata n'omubisi gw'enjuki ate ddaladdala mu myaka gya kumpi wano gova ku bina ebito gye ebimyufu bano boolaba bibaveeko abo wano abantu bayambala ebito gye ebimyufu naye bona tebaliiwo bali luddawo anti mwenze njaga kubabuulira mweteekateeke mutegeke gwanga Uganda mureke okwefuula ab'ebitaro mwabali mu security mutegeere nti eggwanga lino lyaffe nze Tugume sinagyendaga n'obwoba onzisa efiira mu Uganda ne banziika emujera ntungamu ate ndagawa
Sigenda Tanzania. Nabuona. Omanyiro achi nabuona. Barungi abalavi ba Kwezi Media Group wa Mone Megatron. Mwe bali mirimu. Banange mwena. Abatulabe ya gweru we gwanga. Banange mwe bali nyume bali ledala. Ngeenda kuja n'olukangaga. Uruwaba antu abatulaba. Nisoke mba tumiriko banange. Kubanga okutwala obudde obwo. Nemutulaba atene muone comment. Ichi kintu kikulu nnyo. Kituzaamu amaanyi nti mufaayo ate ne mutunuulira ensonga. Nona ku olwaleero nzize ne muganda wange Gideon Tugume nga tugenda kwogera ku nsonga ezimu eziriwo mu ggwanga. Tugenda kwogera ku nsonga nnyingi nnyo eziriwo mu ggwanga. Mukulu Tugume atutemere temere ate n'oluvannyuma tweyongere tugende mu maaso. Mukulu Tugume sooka obuuze ku batulaba. Abatulaba abalungi njagala kubabuuzaako mwanzizzaamu amaanyi. Era njagala onzikirize mwami Robinson. Ntumireko abali mu USA. Yes. Eyo mu America batulabira ddala Foi Bashaba omuyimbi akwagala nnyo. Judith Babirye yali wana akwagala nnyo. Pastor Okudi bona bankubide ko omusumba Serugo bona bankubide kwa kasimu. Waliwo omukyala Betty wae wane nakulabye yakutumidde. Waliwo omukyala Doreen bali runo muwala wa bali runo ne mama bali eri mu America nabona ba nabawuliriza jo bane twagala kubatumirako. Waliwo abali mu Canada yo juri simbwa twagala kutumirako twagala tumireko William Mumbowa abo naba everybody yali ari mu Bungereza aje why anti yasomo bwa engineer na ye mviri zimwode ku mutwe munange kiwarata na yenga jari na yakutumideko omuchara wa fe muchara wa mugenzi professor Semuju na abana anane ana nori yes bonabona bambi bakutumide bagaye banetu twagala kubala musako na uride sanyunga mpuriza abantu bonabona bava kuno abali eri bafoi benasoro bonaba yimbi bali eri era bankubide kwa kasimu ne mpuriza sanyu wali wo mwami bamuita Paul ali mu South Sudan musaro ya Ethiopia ne Sudan awo wakorera njagala kula musako mwami Medi ali mu Bungereza jana museko abali mu Abu Dhabi Fujairah abali ya wa Saudi Arabia neda kakati abantu bafe bane katubabuzeko bale abali Malaysia abali mu India bane bana Uganda bane batambula sigenda kubagamba kigambo kuzunga nebo na Uganda bane batambula bali bwamuona wona wale abali Australia abampereza message wale mwami Karenzo ali Australia yeyo ya kugambia twagala nyo njagala kubatumira konti musibye mutya mwasuze mutya basebwe ne banyabo ndafe tubagala nyo banafe mwe bare kubanga mutulaba okuraba Kwezi Media Group ne ndala bajita batye no jo Megatron. So njagala kola musako iramba agalize okuraba okurunji nange mbagala nyo lwako abansubiza akamwa itekana tuka kajja kujja Foi Bashaba yasubizayo sebo olukumu lwa dola yagambe abade mukwano gwango kuve mabega yali mukwano gwango kuve mabega bonabona ba beti mwe jemuri mwe nabadori ni mwe na nja akora musako jukira ewa mwa mbaru runo nje nakurira nga wemberawe nakura mu zone 5 nezimbe musa muganda wa fe muganda ange chamani wero situ ate muganda ange dala awemba de ne chamana moti so jakora musako era mbe bazebyonna mwe bari okutulaba fe tujja kubera eno mu Uganda tusigalenga tubaweereza we tuli so kambagalize okulaba okurunje akati mukulu Tugume unako olwaleero zenga egwango liraba bwe lituuse abasuubuzi president yagambye agenda kuddamu basisinkana ngenda kuza omwezi musanvu ogwokutaano yabalaba esawa mukaago ogw'ekiro oluvannyuma kube wankulu kuku kubazzukulu ebintu nebitutabula kakati kyokka abakulembeze baffe okuli kati nze bemmanyi Dr. Kiza Besigye ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ndoza bakutta omumuli ogw'okutunula okutujja mu mbeera embi sirina bakulabayo kinene nnyo kye baakoze okulaba ng'embeera ekyuka naye tusuubira nti ne gunaatuukira 2026 ndoza wajja kubeerawo enkyuka naye ate era bagenda kwesimba ebyobufuzi by'eggwanga obirabye otya era bagenda kwesimbawo ate lwaki tebeesimbawo nga beesimbyewo bafuuke banoonya kifo kya kumeka obwawo naye kati bali aba Prime Museveni ng'ekintu yakimaze dda bwe kiba okuba akalulu akabyekadda kawedde
bogendo kuraba wagenda bonna bagendo abakurire byokuronda mu district waliwo kuwaronda ya domu waliwo bwengeje yaronde bwamu hii kakati gogenda kuitawa baritaning officer bonna eh bonna Museveni yabaronda manje bava njagalanga otunulida manyaga baritaning officer bonna gava mu kitundu a kati bo bato manje bava atenga be barangirira Akalulu ku district kati gogemba genda kurangirira Akalulu ki yego kati gwe mwami byabakama omulamuzi byabakama wechitiba osubira yinzo kurangirira Akalulu narangirira Besigye banarangirira Bobiwine ngakwagazaki akati ye Museveni bwabanga yavudde na government zenesimbyewo ze sira warwachi tugenda mu Akalulu kono na bisera mubiveko byokurona mubiveko tusoke tugere musoke mubireke tutegeke kati tuetegekere kati okuraba Museveni lwavaako nengeje tusobola okutwala eggwanga mu maaso ate tunetegeka tutyanga temusobola kumuja mu Akalulu temusobola nze kugambye bona abakulira okulonda ebyokulonda mu district twali ogwalonda tomanyi ngeri gye bamuteekawo tomanyi gye yava tayinza kurangirira Akalulu narangirira Kyagulanyi oba Besigye kyekitegeeza nti Akalulu Museveni yakoze eki yakamaze lwaki twonoona ebiseera ebyo genda mu kulonda mugenda mu Akalulu ngorode Museveni yamaze dda okawangula kati bwe muli ng'abalwanda kifo ekyokubiri gwe Bobiwine gwe Dr. Besigye n'abalala mwe temukoowa kugwa buli kaseera nebabawangula buwanguzi temukoowa ye ndize kubuulira amazima ati Kyagulanyi kiki kyagenda okusinziirako okugamba nti agenda kuwangula Akalulu ka 2026 NRM yamaze dda okuwandiisa abantu baayo yagambye erina abalonzi bameka obukade bumeka yayogedde obukade 10 na meka eh buli mu 10 eh ati gori kuki orodde abalonzi bo kabari obukade 18 sibwe bagamba eh bagamba ati mbulira jogenda kuita yawe de ati muri kuki eh kakati gori kuki bagamba nti mbuganda woka abawe wandisiza aba ku kitabo kugundi ye NRM beyongedde ebitundu 7 ku buli 10 Hati baabude rudawa. Hati gwe atana bakuwandisa. Wawo sinzira okugamba nti si kituufu. NUP yawandisiza bameka. Kakati kye kiriwo. Hati muli awo. Temunyande structure. Tonada abantu 10 ku kyalo. NRM kugamba n'abantu 30. Hati kugogera ku buri LC. Hati kugenda kutandikirawa. Kakati iyo eno NRM gibaji wangula. Abaka wa parliament nibajanga ba opposition. Asiba opposition. Chovora mere no goro zati yandi bado opposition bwatu keringa akola bidara. Tabera opposition. Bamureka bure saitewo basobola kulaga ensi yona tumuli mwa opposition. Nenga obera wabwe. Erecho temuchimanyi mwe. Temmanyi to kulondo okwagwa. Bare taba member wa parliament 15 ne wabayisa mu NUP na yenga be nare. Mbakuburire. Mbakuburire. Murimu ono weka wempe sausi. Bamu itabatia. Kazwe Bashir. Murimu ono bisechezi. Jowero. Jowero bisechezi. Lead of opposition. Ani ya mua sente za simbao. Mkuburire. Sente jayazija. Ye gani. Jagara bisechezi we gani. Tuwafuna sente za sare. Okwe simbao. Jagara ye gani. Bisechezi. Okufe mabega bisechezi. Tuwa gena mkuronda. Ngaweze miaka ana. Yari awagirachi yogera yaliwe nare bisechezi we nare kugomabiza njagara kubulira amazima za bantu kusarebe yateka musente okubera member parliament bisechezi kwari sagirinya kwa ayachukira wa na ingira NUP yawa arina kadi nambachi arina nambachi ari kakati gwe kankubulire ebintu njagara nze mubuzenze fetu atandika NUP tumanya abantu abajja ngaba sare yabaleta general sare yabaleta police ngabe nare bisechezi mwari segirinya mwari onogundo ono bashirika zibwe mwari onogundo weka owe rubaga sausi mwari kawaria mwari nze kuburira bari 10 yari asabye 20 Kyagulanyi namugamba neda 20 banje era ne bakora endagaano Kyagulanyi nti wekarakansanga mu Kampala tuwekarakansanga emukono tuwekarakansanga empigi tuwekarakansanga emasaka ne wakiso yali yekarakasizaayo ku luno bwe yali agenda okugenda okukunga bagamba kunga Uganda batandikira embalala ne bagenda ne beetoolola bwe bati bakubayo olukungana mu Kampala bakuba olukungana emasaka bakuba olukungana emukono bagenda anti bazikube nze nkurayira
chakuranyi bwana kubera kungane Kampala ngalo wa NUP ogontware mu koti tasobola hanta sobola yendagano jibalina koro runaku batura mu hoteli ya Kigongo wano honorable Kigongo Maya bavayo nobumbi mwenda biki bibakanya ake Maya gubyomanya nge bakanya ko tuwe karakasanga mu Kampala mukono mpiji wakiso ne Masaka echo bachikanya ko echo kubiri ni bakanya obwa road mayor bareke sarongo ya surukwago yabajja era tibamutambara niba muteka ko nabira ate nabira warangwa ruwa yali nyakadara kana bira wamurabako yarinda gano yarinda gano eri yasurukwago sari musale ya muleta be bamuleta hanta gane ojukira sari musale bwe yavayo na gamba ngenda kuwa ko ngenda kujja ko bwagizi bwange orabeche kakati kuvoro na ganti ngenze mukoti omusango guri uri dwali guri ruda sari musalawo ye kanja buli hey, na gamba ngenda kujja ko bwagizi bwange ori na gamba tingenze mukoti tatubulire namba yo musango era kugenda kuuri rwadi guri ruda yalimba buli minza sarongo ya chuka da sarongo wa era mama sarongo ya chuka da sarongo ya surukwago ya pechi gere kina soko kulya wano mu Kampala ekirenge gwenne sigenyo gwenja gare nyo ya chuka da kati mulala buli joba libe bamwa ku senti koro bavayo no buwimbi mwenda bonna era sarongo katali mukuzimba amakagati matiri bona gari agenda wali bayita yo bujuko gende bujuko rawa gende bujuko rawa makagasimbu deyo sarongo ya sarongo ya surukwago genda wana kuwe Masaka wano bayita wongo vute mayani wo yambu kapoti ogendola mama kagampuga ola mama kagampuga mmuoza milioni 5 bilioni 5 ye baamuwa senta atendala edda ze mutamanyi banange tulagaludda ze kankubulira abasajja bali ya decente kubanga bachimanyi ntokuwangula akalulu wano byampuna kakati sarongwa mu myaka mu 2 mu mukaga ayinzo kubanga aweze myaka nkaga omusubiro ku atali ne meka anatano kumpi alina meka alimu atano nga mwena kakati ate 2 mu mukaga naba weze meka mwe temanyi nga kakati bwe kankubuli obo buzaye meko kuweze nkaga ina kakati obo chalina esubi nyori lyao Anti kakati Museveni alemede ko rwakwanti kwari kwari edale mede ku Museveni agenda chitadi ayinzo kuchita mu myaka 10 myaka 10 ru myaka 7 ngatona sima makaga tegerekeka hali uri wageze bujuko oba mbiti eh yokaline ya wana ajira eh kubanga yokaline ya wano kimanya ko ntisalimu sari ya jina momo aha salimu sari ya mwa kantu ya mwa bale sarongo musasiri kubanga waberede mbwako ye omayisi mubi aha simubi ahadi waberede mu Kampala wano nga kasente bambi kabade ka muswaba no musarago bari bagukwatira yo akati bamara nibazimwa ya katoroza yande bade chimilioni 5 zizimba makago ngabwo galaba ari nabarongo basomera masomero gabei ari nabo chimuyande bade yo musara afuna munene ah zero kankuburi umayisarongo simubi ahati gwe umusaroza gumumara kubantu aba musabiriza bakere uwe akati ye kibakoze basa zeo nibaga akatuliyo kasimbi bona bari mukuriya kusente ngawuride bona bari amwe kakati byo kurona mu biveko muve mu muzanyo gwe muri ko gwe Robinson nze nabagambe kati nange nonya we singa mfuna jeno singa mfuna jeno sare nange ne mujja ko bitano tugume nange ne njaka sente zakoze soko ante mubuze zaji azijawa ante mubuze azijawa mubuze Besigye yandiye umuzamu Dr. Besigye wandiye umuzamu che yandi koze yandi tegese mutabani iwe namusara kwe biviri nabo umwana wachi nabo umwana ngabwo gamati ono ye mwana kati ne akatare so mwana nayo noneka yes hey. Na amureka yo nonesa yambara gundi za bakaza yambara oburega atade kwe biviri katoyo tainza kwera president we gwanga ne tikishede we Kongo bwe yarabanga ibintu ga yesimbye yo biganye ye chasaro yategeka mwana we Besigye taina yibana balala bakulu ate baliwa batulage ono asire muye yande bado mwana ategerekeka mama muzara engineer tata muzara doctor oyo mwana yandi bade wa amanyi ne akata amuresa yamba doburega yamba dengato za bakazi akuzize ibiviri ana namuwa karuru mureme doktegeka abana ustegera na ye echo muntu ali forming eh hey, jimake na mamula banga kumaona gono kankumuri era jimake na chimanti na ya ile bibi anti kati ya dia sara kwa bibi chimanti bimuremedemu era byakororo bira bya bibi
akati chaguranyi yade yasara ebiviri naareke enjaga naeto mulaba byakora ntaye bimuremeddemu ne chaguranyi gabadde akute bulungi tarina byakute bulungi tarina tarina ekibina kyeni UP kasokanga chikwata chichi cheri yongeddeko yasanga na mbozi MP ne kakati na mbozi nasanga mpuga ulira nasanga na mpuga nga MP ne kakati MP Ouri ni yazimbe kitebe cha anjagara arete chape kiragante kitebe cha NUP bachikura manyagabo nego ibintu obijjalo anti sikatinze nze tugume siri wano kulimba de mukristayo mwangurikana eyanga takazimba mugaruye archbishop sinza kogera no byanjwanjo nono bishop ari ko kati boze sibanje wange dera wawa nebira tubade fena eh ninasa badikoni wango wega yazandaba no musumbo omubezi Ne ordinandi owe kanisa yange Saint Mary's Magdalen ena mafunda andaba ninate no musumba ari kuburabirizi omusumba Samuel Muonge owe njiri na yanda eh hadi kompita wakusaga eh kakato ono yakawumura reverend Samuel Baragad yasoko kuumura Samuel Baragad second yali wange no nariko yakawumura ruwali awe mune mama bange dala Katolimba. Hey, nina na abasumba ababa rokore no musumba Dr. Serwada. Hey. Hey, hadi mwe mudao muri bintu byakusaga wano. Ebintu ebimu tulina kubyerekereza. Netukanti nze nkoze ko chenkoze. Nze tugume nyinzo obutabera minister. Nyinzo obutabera chi. Na yo mwana wange nchasobola kubera minister. Yesu teyagura ya de rugabire ya de tangira mu njiri. Naye bujingwa amuvuga mu TX. Pastor Bujingo avuga TX muri nya rya Yesu. Ne Yesu enjiri te yajivuga mu yade kagari manyi gachifua. Kati abasumba nchitegeza ntino kuba. Hadi gwene dangwe nkubulira. Oyinzo kutandika ekintu. Nobu wato chifujemu n'abasigale ne bachifuna mu ngo chitegese burungi. Yesu yatandika enjiri eyo burokozi. Ne Yesu nga Yesu te yayambara de ngatwengeno je nyambade. Yayambara tangira. Te yavuga mu yade kagari manyi gachifua. Erobu sungu ya faburi wa kumuta. Ojikura mwe ya genda mwekaru. Nasa angabatu ndire mtu mwekaru. Biorane njibwa nazita nezigenda. Busungu. Natuka no kuro mira omuzabibu. Gwata sanga kocha akuria. Na kuro mira negukara. Ama angudara. Ngenjare mulu ya limu kambwe nyonga tugume. Miaba sumba bamufuga muzi. Bamufuga mujingu. Afuga TX. Bona. Mpe mkoni katijariko. V8. Bagamba mrete sente basi juzao mrinyere. Ne Yesu ya kwata kwa ya demituaro kumi. Yesu. Yari na ya dodora kumi munsao. Ne wabamu kwa atira. Yari muka kwa yebwe katike wabamu siba. Ne wabamu tiko msaraba. Yari na ya dechi kumi. Na ya basa. Kwa chaba sa jaman wali. Bali desentu. Anti chengu gamba. Teka kwe mbera. Aba laba jiganyiru wemu na ingwe mbero jitade wo. Chesitureta wano. Togere rensi. Togere ria abantu. Gwe reka kuroza ntigua semba yo. Gwe President Museveni. Reka kuroza ntigua semba yo. Abana bo bazadde abana bo bakuziza n'abazukuru bo bali nokusigara mu Uganda gabe yagara mu Uganda empya reka kureta kuroza nti Uganda ekoma kugwe kitugamba niyo kimanyi nti no bubya buliwo mu gwanga onza nokuroza nti ne gwanga ligenda kuvwa ati kitugamba ekyo mwe muroza Uganda egenda kugwa wencha neda muri mwa abantu abaduka wa nebyo bufuzi nibagende ebweru bali heyo bali mukubona abona benatumide bona wabarabye bandi bade bayimbira wano Neba agenda neba duka. Every city. Obo chitegera. Kakato oyo tagenda kugamba. Tinze ngenda kufuna chino mu Uganda. Waburo mwana we gwaza de. Na abazuku. Oba lida. Baja kuda. Atiru wa chitebada. Hati mwemuri yao mroza. Nti Uganda kuma kumwe. Neda. Uganda negenda kwe yongera yo. Miaka abiri Uganda ngegenda maso. Hati Uganda genda kuterera. Kati fenobwe tunafane tuvao. Abasigadde bagenda kutwara Uganda no maso. Mutegeke gwanga nga mutegekere tumutegekera abana n'abazukuru. Anti kakati bye tutandise bye bino. Ni bogola bali mwemba bo kutegeke gwanga tugume. Bye bino bye tuliko bye tutandise bye batugume. Tugama tubandaye mutegeke tugenda kutegeke gwanga. Nabagambi mumwete kateke mu myaka 10 oba myaka 5. Mugenda kubera na president mulala. Aja kuba afudde obanga awumudde nga tachasobola. Hati singa afareero egwanga likoma ku President Museveni. Ayo Uganda ekyayi nakulembeza. Lwaki buli kimu kyonna kyonna mukiteeka ku Museveni? Lwaki? Ne mukole fujjo mwambala t-shirt za Museveni ziri ku ekifaananyi ne mugenda amokuba abantu emigo. Kati gwe omanyi omuntu agenda okukuba emigo mutabaniwe.
abari ba general mbisera bya Idi Amin obarabawo we bali bali ruddawo basajja bakankana bakankana eh abari ba minister bali ruddawo tebaliwo echo chandi kuyigiriza ntukanti gwe minister wa Museveni gwe general wa Museveni we tereze kwanga tugenda kumara myaka 10 nga kuri kunsi so tegezo ogenda naye mutabani wo muresewa muwarawo ogenda murekawa riko kuroza nti segenda kuma kugwe mutereze gwanga Uganda nga mutereza bana n'abazukuru tupulani nge myaka 10 mu maso bak bolaba mukuru tugume myaka 8 ya president Museveni hey. Uganda jiganyudwa mu ba Uganda zima ah muri mucheganyidwa mu ngachi etukanye ekisoka wariwe dembe lyo kusinza buri muntu asiza ngabwa yagala antirinda lindora be buri muntu sinza byo yagala obo sinza stani wo ngabora mama fida sente za zirina asinza eyo dembe omuntu alina ekyo kubira abantu abade bafunye mwaka bembereza vakubine ebirala wamu mitundu ebimu dawala security ebaddewo ngo muntu sora kutambula novuge motoka ye kironi wetorole gwanga notuka jotuka ekyo kibaddewo ekyo kusatu buri muntu akoze fujo lyeri ayagala tota sora kolera mukurembezo bulala ayagala navuga boda boda nga iteno owo bugombe na iteno owo kuba nabanga bwakola chi na lyeri dembe sebo ekyo kuna wabadde dembe lyo kulonda adakalulu bakabba ne buli omune yesimbawo bano Bobiwine ono teyandi badde ne passport emyufu atambula lwokuba nti eddembe ly'okulonda likoze ki weriri omuntu osobola okwesimba nibakwangula naye ngaokoze ki nga weesimbeewo Bobiwine asaba yonsabe bagimuletera bagimuwa ng'ateesisa ne Museveni mu baatuula eggulu mu baraksi nibateesa nagampa mu passport emyufu era bamuwa omulimu mu ESO external security organization banange banange Bobiwine mbega banange banange bade simanyi twari omuntu asobola okukola obwambega oburungi obuteredde n'abukolera Prem 7 n'atereera okyo nti Prem 7 kati akuza obubaga ng'ayambadde white wali omulabyeko ng'ayambadde white nga Besigye ye lead of opposition hey kakati ayambala white akuza obubaga agenda ne Janet enkofiira kati bombi bambala nkofiira ye ne mukyala mpanvu bweti nene bweti bajama ne bakola bwe bati ne banyenya namu bona ne bakwata emigo muwarawe kati abeera mu nti wali okirabyeko bana Bobiwine akoledde Museveni era tuwakyali kati kyama kyonna ekikwataganye ne opposition ne muntu ekitatunatuuka ku Museveni bale Museveni yeeyagadde era yazze buto kati abuukaga n'amazina gankole getuzinagano agokwesongolagano gaabuuka kati wamulabye omusajja banaateredde naye ng'ebyo byonna byonna yatuula ne Bobiwine okumala essaawa ezo nga bali mu boraks eggulu tubuuza Bobiwine n'olwaleero tubuulire bisi byo mwateesa ne Museveni tabyogera n'olwaleero akugamba ngenda kwesimbawo naye ng'akimanyi tewali structure yonna esobola okumuyisaamu ye kyayagala alage ensi yonna nti Museveni tabeera kukoyeka naffe oba opposition bulijjo tukola ki twesimbawo kaati Bobiwine kati bukakafu kibo wesimbawo n'ogaa ntosobola okuwangula akalulu bwebanga luli kululi abantu kyenda bakwatibwa ekaranga abatuuka ku lutalo bali nkaaga asa tugona garagawa munyanja ebyenyanja byabali babasuula munyanja naye Bobiwine yakugamba sifaayo baddemu bakwate n'okola firimu n'oyambala borobotomu n'ogenda mu America n'owangula engule eyo engule gye twakutuma nze Bobiwine simundinako obuzibu naye eyo yengule gye twamutuma yengure tumuyambeko sokolinde sisobola kutuula ne Bobiwine olw'ensonga engeri gye yatuula ne Prime 7 niboogera ebintu ebyama byesaamanya n'okutuusa katabyogeranga sisobola kutuula ne Bobiwine yafuukira ddala mutuju oli yatunda struggle ali bibye kati ali mu kulya lya sente zo Bobiwine kyagulanyi sentamu mutabani wa sentamu gwesimanyi jajjaawe era nawe toyinza boogera yadde basatu gwe kaakati gendo lye sente zo zirye tambuza ebintu byo mulye sente zo obuwumbi bweka mubakuwa kola obwambegabo tuveeko bannayuganda tuveeko musajja gwe tuveeko tugume ng'olimba nnyo nze ate nimba nze nimba ki opposition eriwo yakiwa nze kubuulira gwe ne opposition yenu eriwe singa eya Besigye yali yawakiri muko Besigye re wakiri kwakiri muko musajja mukazi yamuletedde bino byonna omukazi olw'okwagala nnyo omulimu yagenda ne bamuwa ebbaluwa n'agenda eri kakati naye yeegatta ku b'ebisiyaga oba okitegeera yeegatta kwabo era toyinza boogerako nga wundi byanyuma waali ky'ova olaba mutabani we ayambala bino obuleega biki by'abakazi Besigye tayinza kwogera
Besigye bamuziba omumwa ne Besigye yali musajja naye nga atatandisa okutalaga eggwanga atalaga eggwanga yeewumuzeemu atalaga ku lyaki yetawumula myaka emeka nga weesimbawo Bobiwine wuyo naye omukubye tujja kufuna omulala tugenda kufuna omulala agenda okujja waali Katonda ategeka Daudi nga temumanyi nti gyali abantu batumanyi nti gyali naye nga Samuel yali kabaka nga abantu balowooza Samuel ye kasembayo naye nga Katonda ategeka Daudi era amala n'amuleeta Katonda agenda kutuwa omukulembeze agenda okutwala ensi eno mu maaso agenda kutuusa mu nsi ey'amata n'omubisi gw'enjuki ate ddaladdala mu myaka gya kumpi wano gova ku bina ebitogi ebimyufu bano b'olaba bibaveeko abo wano abantu bayambala ebitogi ebimyufu naye bona tebaliiwo bali luddawo ati mwezi njaga kubabuulira mweteekateeke mutegeke gwanga Uganda mureke okwefuula ab'ebitalo mwabali mu security mutegeere nti eggwanga lino lyaffe nze Tugume sinajje endaga n'obwoba nzise fira mu Uganda ne banziika emujera ntunga ate endagawa sigenda Tanzania nabuwona omanyi lwaki nabuwona Katonda kyali nakyantegekedde mu maaso awo totya kukuwa butu wabulala aanze kakati obwo nabuwona ate Katonda kati anakyantegekedde ekirala gwe embeera gye tuyiseemu yonna gwe Robinson nze kankubuulire gwe abantu bano balowooza nti be bali mu ggwanga bagenda kusembayo nalyo General Tumwine teyandifudde Shabani Bantariza teyandifudde tebandigenze bakazini teyandigenze naye kati abantu be wali nabo nibagenda bwe batyo gw'oli kuki omanyi General muntu yagamba nti weteekateekere ng'ovudde mu uniform eyo yagamba nti wete omanyi General muntu oyo lwakuba bantu tebamutegeera musajja waddala kubanga jukira tataata we yali wa UPC nnyo era nga Obote amwagala nnyo yes n'amugamba n'okumugamba nti omwana oyo ajje muwe omulimu omwana oyo yagaana muntu n'agenda mu nsiko n'agaana toyinza kubonyaabonya abantu ba bulijjo nze nzije nkwegateko n'agenda mu nsiko n'agaana ne kaakati olwaleero oyo omwana ali principal dina abantu bamutegeera bambi tebamwagala bulungi tebamwagala tebamwagala bagamba munnarwanda abantu tebaagala banarwanda simanyi lwaki munnarwanda naye akati nze kati nange bampita munnarwanda bagamba sikasaba kulaba ng'oli bwe bagamba oyo munnarwanda era kyovula tebamwagala naye nga mugisha muntu abantu tebanja bagamba ndi munnarwanda naye yadde mbagambi ndi muzukulu w'abenda ndi muzukulu wa kabuzire ndi muzukulu wa zino rumuri ndi muzukulu wa Andrea Gacharo nsobola okwogera bonna bali wali entunga meruhama nsobola okubuulira bajjajja bange kumi abali awo bonna bali awo eruhama emijera naye bakugamba nti gwe twakulabye ofana nabalwanabali erwanne kakati wulira naabo nze ate nze obuvo bwange nakugamba waakiri wandi ntadde Tanzania neno tateeka eno naye gye bantekerwanda walungi kati waliyo nze kakubweguba omunyo bweguba omunyo buli muna Uganda buli nyumba omunnarwanda mwali bweguba omunyo munnarwanda mwali abakyala bemuwasizza abalongoosezzaamu ku nnyindo ya Buganda naye banga kakati gwe nga gy'olina oteekwa ng'olimu omusaayi omuki porofesa yali tajayine naye hati maama oyo ale okuba yacyanga anti maama yinza okuba yagira bwati nga bwomanyi ebyedde n'agira hati gwe singa porofesa wali twali tukukebedde omusaayi naye mukama muwumuze mirembe abula Tugume oli musajja nnyo ati gwe kankubuulire esaano ffe tuve mu bya tribe tuve mu by'abanyarwanda tuve mu by'abatanzania nze kankubuulire eggwanga Uganda kikulu nnyo gwe jolye ya mu America wonna era omwoyo gwa Uganda n'omwoyo gwa Buganda ogutafa gusigala gukulondoola gwe sigala n'omwoyo gwa Uganda kuuma Uganda Uganda giwese ekitiibwa Uganda gikuume ekitiibwa kyayo ne imeji yayo ebe ekifaananyi kya Uganda ejja kuganyirwamu omwana wa jajega ejije yagaliramu ebino byonna byonna bigenda kugwa mwali tumanyi nti Museveni agenda kufuga emyaka ana naye akati omusajja afuze emyaka ameka naye nsikurayira tayinza kufuga myaka mirala kufuga kusuka 15 okuva leero hayati bw'aba ng'agenda yes hayati nze ngenda kuweza emyaka 5
Nega kati katonda baba na nyambe miaka nkaga nga chari mlamu. Njia kula wa president omupya. Kubango no mkulu agonze. Yes, agonze. Awede yo. Katemisi mbu ya namo bimoje koyo. Oyo na mkade mwaga zaachi. Atu wale medeko. Mutawanya wachi. Mutawanya wachi no musoro. Agumani ya gusoma. Pwede Museveni ya soma ifreeze. Ya soma computer. E Tanzania jia somera. Tami soma anga ku. Hati gwe rigu ogendo kwebu uzaku. Akusome sechi. Sabo ya wada kuteno ninga agenda ku blackboard. Mm. Ndoza wambe vyo kusomisa nebibula. Naga mbongezi zayo. Mbongezi zayo. Mbongezi zayo. Hati mwe. Mwini mbintebi yao. Mwini mwo kweteleza. Kakati hey. Mkuru tugugume nga tuvudeyo. Hey. Bambi musajja wa Ferwasa. Hey. Irangiri de. Hey, Ruwasa. Mkuru wa wafu bambi. Akati Ruwasa. Mm. Bambi jakirizi. Limulete devi zimu. Ejakirizi. Ruwasa jakirizi. Umanyi bangamba. Bona bona abu baba dena abu. Bagundi banaba wala banaba tanzi nti bambi yalitawera burungi naye nga naye ngo obwagazi bwalina buyitirivu kati nga bwarabo ono agarajire bwarabo oli naye nga akantu te ka pe ka muswaba ka muswaba akati ni erwana ko nanonye dagara yajawe mengo ku musawo oyo gundo wa proma namwe dagara wabadde yakatandikira okwaka chwi byona byona byaweddewo. Omanyika nkubulira baana abo olaba nga banka kya kitufu okutwala ebintu byabo anti kakati ebisirani byabagunda abo n'abatanza abo bana batanzi baba bisirani nyo baba bawara babisirani abo bolabo bolabo muwaro omulungi bwato nga tafumbirwanga tafunanga musajja mwanjure mu kikaki oroza jiba mirembe omuwara fanna bwato bali ko ebitega bali ko bikibali bitega akugamba nti bogenda na ye business wali wonse yanyumiza wali omwara go yagenda na ye omwara omurunje nnyo yalina milioni mukaga munsawo newe yatukira wakanga atumedde mwako tukamunana nga zonazi sasude zonasa sude moto keno neri nebwe yali atuka kuyingire uwe yatomere kisenge cha gate nacho nakimenya enchana bisirani abakazi bali ne bisirani nawo bolaba wali mu muroza nti barunje ebisirani bebanna to birabanga ebisirani bebanna to birabanga nako chebakoze Ruwasa tagenda kuchidamu ni Ruwasa jakirize sirye limota anti kakate jakirize anti lyakira kwabo bawala boroza nti barunje go muwala go bade na yo murunji tafumbirwanga tanna mwana yenali ya unya musaramu mwana ya mureka oroza chibachi ate bibisirani ebibali na beta akate tebayiga tebagenda kunaba wanga singa agenda wa mugundo na munazo rweza na munaza hizo kuterera nada ne akato rugezi gezo rubare toro hakati yeru asabambi musajja watu yebwe yagendanga kono navo na agenda kono byonai bya mukunganira kwe bisirani business zona ne sigenda taiza government kangende wo musumba sabire a taiza government kangende wa bambe tiyachimanya kata sigadao tayo business e hotel baji tutte buli chimuchona baji tutte mukazi wogu ya zara maa wana yari amu gumi debizibu. Na hii agenda. Agani msaja watari yao. Guru za Ruwasa ya ndiko zaati okudizibu ebi. Anti kakati okudizibu ebi intubi. Akole ebi intubi. Chisoka inzo kurokoka. Mwabata roko se. Agende uwa musa uori gundono. Amuwe dagara anawe. Onowe mengo. Amuwe dagara anawe. Ade nguru. Na hii Ruwasa. Aribu vino okufa inza no kweta. Wamurabi ya kukati. Akose ye na ye na ye na. Akose. Walo mpare zeyambaranga na masuti garaga agebei. Mm. Godata cha agambara kati. Ateze na mugamba. Ntobio mukade ori na umubako sente. Tata morini. Tata morini. Tata morini na noga. Bamu ya, itasenoga ye. Ya muba etakanari zimbamu. Unazimbamu. Gundi na zimbamu ebara wali. Ya bomu kade. Etakateri aliriri. Aliriri awa. Tuwa muteka kwa manji Ruwasa na tufukira Ruwasa. Uruwama na nasa sura milio na abili. Na yomu kade ya sigara kukorima. Nika kati wali. Omu kade. Hei ya Ruwara suka. Ya Ruwa. Adina sukari. Adina pressure. Adina bichi. Adina cancer. Ne Ruwasa. Ne mugamba Ruwasa. Kota andiso kuzanyira kwa nituwa na abakade. Ogenze. Ngoje kwa abakazi ba ugenda kwa abu. Abebi sirani. Neba na abakade baku tuwara. Nyegwe Ruwasa waluwa mkuatiruwa ekisa. Atani. Yara ajende prem 7 ya damu uri desired. Kwanga biyerea kura biyo nangani. Yari saka kanja abakaza abenja ulu. Nenga abakaza abori saka kanja. Abakaza abumune ituwa kureka bomu. Tuwa kurekele au. Bakutuara ilo ugenda. Umuseja agenzi.
Rwasa agenze. Ni agenze. Abakazi biye yanjula bote bali sobola kumuyamba. Keri yagenze wagundi nabatanzi nabatanzi yamuvumye. Yagenze wana batanzi. Ne rwasa banange toswa. Nzengende wana batanzi ze tugume. Kati yoda kono. Nti yabade wana batanzi. Wewe awada no nyeyo chi. Yabade kuduka tana eduka lya nabatanzi. Ne nabatanzi yavumye oyo. Ya murangira akanta akatono. Na murangira bichi. Rwasa namuga munange nawona. Kati mpwera mpweza kati nzuno bakula gankulage bamukola masaji bamukola gunda uyo musawo yamuwa gundi dagale yamukola masaji obamasaji waya mukola atya na erwasa badale eso muliro era singa katonda badamu ade ku sent ha ayeyeyeye ne munanga ali awo rwasa ali masaka wala akayumba ke yali ajizao ke yali asigazao mwali ali awo tacha asala kufuna yade yade amaze sini afa mugama ntirwasa kankumuliseko hakiri aya we masaka mama wa bana ye ayo ya muvako ourid na bana twacha yagara kuri ali nyara rwasa agenze ne mengo jwandi government esasira abaganda rwasa ringa ya mukorome rwasa Brian White ngavawa but Brian White achari mulamu yokomiyewo Uganda ngavawa Neo msaja Brian White ya afira no mwigane neno okumawo. Akomyewo. Oshwati yari afa. Akomyewo ni. Banange ya rwara naka guruko na nikabira bwekati. Bwekati. Ngata chana ade chikumi nechi. Kakati yakomyewo. Yazifunye. Yakomyewo nazo. Tarina. Yakomyewo ne se. Era Brian White nze kankuburire. Va ku Uganda. Chovura nze ngamba abana abava wano. Ogenda okula nga bali ku WhatsApp. Noga abana mwe. Gwava Uganda ngogenze kuyiriba. Nyo bera ku WhatsApp. Oyiriba di. Kwanga wano Uganda tulimukufa tulimukuwa nabwe fetwa sigara wano kumange nsi twajigumira ne tukaddi wanga tuli wano tetuchanaje tulaga bobango afunye chance no gende bwe tetenka nya guma atende kakuweleza busente bweno eno buli omuye namu bibona bafuka babbi busente bwo bera nabo bori tuse kisere kidda oja kujja nabo mulundi gumu atabwo bokumawo tojanga woeraga Nti simanyi ngure ebigoye byamanyi ngure ngateze bay aagwe jangu walu mwala gona de nyumya na ye yakamale Dubai miaka Saudi Arabia miaka mukaga yagambye miaka ene kya soka yaweleza mwanyi na sente naziria zone na sala une yongeza miaka 2 abeko ka komaona kakati gweberi ayo dale yongeza miaka 2 kwanga ono twari plan toweleza sente toweleza bewa mwe Bobo baweleza baweleza obo kukozi santi baharu wa doba mama wo. Na ye sentezo beera na zo. Oba gura wa account tekeko sentezo. Obu bibiri wano ba nangi. Buri omwara bako bari inze bo. Bari buweba tibo na. Ogenda kukure nyamu uribu wako na senge. Bako na guni minzani. Ede wansi. Ngatene weza chiro. Akue hafu. Mungere ya chiro. Ogenda gura kawobu ateka mwe chikope chirara. Akue hafu. Echitaweze. Buri chogendo kola chona. Bari mkutuba. Nze nagenda okugula suuka nga ndoza nguze suuka songa bakutaka tambala ne bakateeka ku nguru bwe bati nze nagula nengenda bwe ntuka wako kusumulura n'omukyala amaze omugamba nti nguze suuka tweyagale tukenda kusula mu suuka empya twasanga ko katambala nga batubye hati gwe bana abasumusi wala abekarakaza si lwakirala bubi bagara kubba hati gwale Dubai gwale Frasia gwale Ruda waona eyo Saudi Arabia kora sente zo mu America Obutiti bukukube nenga sente zo zina ziri musawo. Toweleza sente Uganda. Bana Uganda babbi. Owulide bana Uganda babbi. Wano tuwari chiri wone chikureta te wari. Bobo medeyo bobo ya gado kuzara. Funo munta kuzare mu mwana mpete nka nyise. Wano nze nkuburira oja kujja wano ofuno musajja rwasa kulimba limenta na chalina akuzalemo omwana nga nechikumita chirina obona abone no omwana wakiri muzali leyo ni rwasa ndozo tazadde abakazi ba super akati enti kakati chen kugambi ye yagara bana abebeyi abeyita abebeyi atenga bali yawe basire queen nenga wali wazara kuzara munaba tanzo wetaga sentimeka ya majigo gacharimu Nabatanzi, amajimwe gari. Uwechi tuwa muzaramu. Mbani umukazi ngaya gada abasaji. Uwechi tasura kuzara wakila wana wabili ntubara wako. Uwechi to yanjura ko nabatanzi. Yanjura ko. Furu umusaji omu anjure.
Habayi wa mwema mfune chitibu. Neno zaro, bana wa basaje bana yetu fila mwere. No wefufuna, no fubuana, no kura. No zaro mwano murunji mwatu natakulete na msajia. Nada mbaruasa, nada mbani, kuzunga. Eyo mbera ya chikachi bana. Mwema chibacha ineba singa. Nze kugambia bizibu yuwa natobida bangana ko. Ama jingo na buruto rugenda mbwe barujamo rugenda mbwe barujamo rukola mbwe barujamo. Toa inside kurama nga wano nakana kaza de. Tewari. Obosh tegera. Hati kwa noro oza ntife. Banda Uganda tunabela anga obwe tunga. Tutundu abantu bwe batu. Eyo kwe gamba. Ensi tujitabusi. Abantu abandi sada abana abarunji. Embuto bajamu onzi je. Abantu bazada zana abarunji. Bari kubasaja abata tegeri kika. Bibariko. Mkuru tukume nga tumalili. Hii. Waka chivorekelewa na Uganda. Nzeba na Uganda amba gamba. Ntimwete kateke mutegeke Uganda ya mwe. Mwe kupresi Museveni msaja mukade. Aliakaro. Tachari ya nyama, tachanywa sukari, tachanywa bichi. Katuyi kakati anti katichemba gamba, mufachi nesi. Premu 7 nesi, ufachi na yo. Bana Uganda batunure butunuzi. Mwere mwere bintu yono kubitunuza Museveni. Museveni tuyambe, Museveni tuyambe. Muzeyi, muzeyi, muzeyi. Obobara, muzeyi, muzeyi. Nebe mora wete muzeyi. Hati muzeyi we mwere na kumuzeyi chi. Na mukade. Ochaba, tachari mumba vu. Tachari nade miaka etano. Ngachari presidenti we gwanga. Mweche mumba mukora musome. Sebu some sabana. Obo shitegele. Abana mwe, beba gendo kutuwa rebi febili wo. President tugenda kufuna president. Katonda agenda kutuwa president omupya. Neba na habari woka ta habari woka. Bata niso kuzo burevu mbo. Nabu nabu ringa stiru waya. Bane Bobiwine ni yanso vede. Tacha asara burevu. Bobiwine. Bane yanso vede. Tacha asara burevu ye. Dari ya woye. Hali ya woka ti mtu yukso vede. Hatu agara. Tutegeke gwanga Uganda. Tuve mbintu vye evitarimu magezi. Okuronda kwa biribiri mukaga. Okumuremu kumarira mwebi seira. Museveni bwabanga akyagala tumureke bwana afuga afuge na yeta inza kufuga miaka mirala 10 obashitegera ne kakati bada Uganda twete kateke tegeke nsi yaffe tegeka abana bafe tubasomese okufuna masters zifumire tutegeke tugenda kuyingira mu office abana bafe bagenda kuyingira mu office ezo zoraba bakore emirimu ne tuno kubateka teka twaigirize ebyobufuzi twaigirize mbere nunji amakama runji bali no kuwasa tunabana katabweze miaka 3 mwetano ana twana muchara tanna nyumba tanna charina asibanga ali mu kibanda kuagira Arsenal kuagira Man U kuagira Liverpool ebyo timu ezo siza mwe muri mukatabo simanyi mukubagundi simanyi muri kundi ba betting tesigenda kubayamba tegeke gwanga Besigye wabura omwana asirem asare ko ebiviri muze mumbera Oburega mumwambure bachwa chakala kuboru yi oshterese echana chide mumbera obade abantu betwagala nemuse kuwana bana mbare sebononese twagale gwange etebekevu twagale gwange ligenda maso twagala abantu mwabali ebwera bagenda buwanga nguse mukomewo nga Uganda etambula ngegenda burunji mukama bakume mubere burunji mweraba tweyanziza nyo tweyanzige mukuru tugume bwetu bwetu tambudolwali tuziganya unakolala Uvede bulungi mwelamu.